mukama anyongedde kamera endala yino kama yebazibwe eno EOS 1100D kamera zino tezize kukola bintu bya YouTube byokka. Lyebazibwe erinnya lya Mukama waffe Yesu. Abooluganda, njagala okwebaza Mukama olwa lunaku lwa leero, olw'omwaka guno okw'ebyamagero, n'olw'omwezi guno okw'ebyamagero. Mwezi guno bwe twali tuguyingira, twafuna obunnabbi bungi n'okulangirirwa kungi nti Mukama agenda tukolera ebikulu. Leero nzize gy'oli olw'obujulizi, nzijukira nali nabagambako nti lwe ngenda okkomawo ngenda kola video nga ebanyonyola byenkola, kubanga mwenna mukimanyi bulungi nti papa wamwe bantikira. Nakola nafuna degree mu music, nakola bachelor's of arts in music ya Makerere era ne bantikira. So buli omu ali yalinze papa yasomerera ki, muli mu kigwagendo kola fetu muwagire. Ndi musanyufu nnyo olw'abantu abanneesunga okubanga munnange mumpagira ku lw'ebintu by'ensomye n'emirimu gye ngenda okkola. Njagala osooka obategeeza, nina video gye nakola nga Katonda yampadde kamera EOS 660D. Era ne nebaza Mukama nga kamera y'amaanyi ekola videography ne photography. Mukama anyongedde kamera endala yino kama yebazibwe eno EOS 1100D kamera zino tezize kukola bintu bya YouTube byokka, kubanga na YouTube nsonga nkulu nnyo mwabaze mumpagira ne muzitule kiroto kyange. Ebintu byenkola bye bino wamanga. Nze ndi producer bino byakola. Producer akola ennyimba mu audio. Engeri gye nafunye kamera, waliwo abatandise okumpita kamera mani, sijina ekyo bwe nkyegaana. Naye ng'abeera photographer, taba kamera mani. Aba photographer. So ndi photographer. When machine nazifunye, kitegeeza company yatandise. Naguddewo kampani ya videography ne photography. Era mu bunambiro ku channel yaffe kuno nja kuba mpostingako akafaananyi akafly oba kaposta akagenda okubanga kanyonyola okubalambika mu butongole kampani papa gye yaguddewo bagiyitaani erinnya lyayo, brandi eri etya, emirimu giri gitya, papa agaba ku mirimu. Iso kampani nene, ekiroto kinene yadde nga kyakatandika. Mukama yatuwaddeyo ne kamera stand tripod nene nzibu, era kamera enkwata kwetudde. Kamera enkwata yeri gye twasooka okugula. Mukama yatublessinga n'ebyuma bya studio eya online broadcasting studio. Kyenjagala osooka okutegeeza nti nkola broadcasting services. Bobo yagala okukwata video ne audio, oba oyina luyimba lwo oyagala kukolera video, nkubire simu. Ne oba oyina omuyimbi bakubire simu bagambe papa waffe ate musajja mulokole yatandise studio ekola videography ne photography. Ngenda kola studio ya audio naye kyetaaga mwaka sente, naye nakyo ekiroto nja kukituukako mu bunambiro mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ntandikidde mu videography. So Katonda mwesigwa. Mbadde nkyagamba nti nkola broadcasting services. Oyina YouTube channel naye olaba bintu by'oteekayo, video nfu, si editing, ebintu tebikunyumira naawe. Simu manye simu eyina weekoma, kamera eba kamera. Ndowooza olaba nange video zange zaakyuse, kamera eba kamera. Kakati bw'oba oyagala okukwata n'okweditingira wa content wo
okumuku uwo muteke kuchano yongo inechi ntu echirunji ogwo mulimu tugukola tukola zifurayazi tukola gundi social media platforms advertisement na dala bantu abalina zi business tusobola ku advertising ile bintu byo nebe ebintu bitu ta advertising nga owo mwenge tojja bamalaya fere tulanga bamalaya yogo na mulimu eri abagukola munange ngo mulimu beri amusente na ye tojja nesi subira yo muntu alaba chane eno kubanga ibyo byali mu mpozinga yaze kulokoka mulinye lya Yesu ya so kamashini kano mukalaba kano kamashini bakaita ka sound card. Sound card yekola ku maloboozi. Amaloboozi okuba marungi ndoza mu ya kuchano yanga maloboozi gente agabera ko si maloboozi mabyaga kwa kwaya ngagali agaso ka goluberebere kati services zino nzitusa nzibatusaako abayina makanisa nenga recording wa mwe mubi olikodinga ekintu mu recording ekyo ne muchiteka kuchano yamwe nene mutu kayonga namwe temute mwagala kubiwuliriza biwawala bikola bitya mba mwagala audio murungi munsisinka ne kuchano yange enamba yange yesimu kweri oja kebera kalogo akaliko kulike namba yange kunamba yange yesimu ku profile picture ne email yango osobolo jifuna nkubira tuogere business ndi mubulizi wanjiri na yendi musajja mukozi nkola ne mikono jange katondo okumpa omukisa chovola bankoze video yenu mugamenti papa akola chi banange nine milimu nkola era kampani yange kanjiba kube maso nina kiroto chikola event nene aba ine mikole ejo kutimba mu kampani tuina mu omutimbi ali mega akolera ddala emirimu ejo buvunanyizibwa tujja kola yo covid yonga na yetu musisinkanye ku mirimu je ayongere na yo kubanyonyola ekintu engeri jagendo chikwasaganyamu abagalo bakubira obulango ngo yagala kukolera bukalango oyagala kale katu wala ku TV obo yagala katambuza ku social media platforms zizogwe ngagwe obo yagala ka video obaka audio obulango mbukola temumpisa ako sente abagala zi sound tracks nzikola aba ina music nga video tonaba kutuka kola video sente tolina nkubire simu nkukole lyric video ye video tusake kifananyi kyo oluyimba lwo n'olutuwa mu bigambo ne tuteekayo video ngo oluyimba luzanya ebigambo ebiyitako so lyric videos nzikola papa wamwe byombikola ekirala nkola community engagements ye kubango yagala ku approaching ekitundu okubako message jyo kituusaako naye ngo ise mu music ndi muwandisi wa music ateera mufulumya. So emirimu nina mingi nina bagambi lero naze kubabulira byenkola ki byenkola ndi MC ku mikolo MC simu kwanjula wabula ku mbaga ekyo nkikola ekirala oyagala kukuterereza streaming live streaming yo na kino okusinga kitera kikisinga gende eri abamakanisa n'abantu abalala abakola live streaming bwe bintu bikusumbuwa nga bikutawanya nkonaako nzije tuogere business awo tetujja kuba mu njiri enyiriri z'enjo okusomera za byanfuna kyosiga kyokungula nasiga mu tuition nino mujjamu zenyiriri z'enjo okujja nazo awo sijja kujjawo nti awo Yesu n'asaasira ebibiina kubanga ennaku ssatu bamaze naye ati n'abasaasira awo tewajja kubaawo kyawandiikibwa ekyo ebyawandiikibwa by'enjo okubanga ndeeta ate eyo bijja kuba bya bizinensi so tuli baweereza ba Mukama tuli bakozi so kati nkwegayiridde tukola lighting abamu ina ebyuma gadgets zonna muzirina naye lighting mufu nkola instruments training aina oyagala kuyiga nanga oyagala kuyiga jita nkonako sound system engineering mbikola nkonako nzije
wagule ebyuma oba mu kanisa oba uwa ne ebyuma bibalemya abana bayonona bono ne tyuta zikuba buli lunaku buli kisero oba mukugula tyuta besi bazabya abana betaaga muko ka training ebintu ebyombisomye mbikola nkona konzi je ate bwe natu kanentegera nti nkolera Yesu ate bijja kweyongera okuba ebirunje nnyo so binji binji byenkola naye kansokere romba buli leke ebyo ngawe mbagambye nti ngenda kufulumya ka poster akagenda okubanga kali ko byonna item zizo nazenkola ne linya lya company yange lyenna guddewo byonna byonna ngenda kubanga mbibatuusaako njagala mukama bampeero mukisa naye nga ekikolagana ne videographe ne photographe natandikiddewo oyina birthday omwana wo yagala mukolera kakaba omukoledde ka birthday naye oyagala yo kubifaananyi ebya soft copies niba bya hard copies naye obo yagala kukolera photo album. Photo album kaba katabu. Nenga kataba kwa mulimu vichi bifananyi. Eyo byonna byonna mbikola. Papa wo mbikola. Tobimpisa ako mulimu ogwo. Gumpe kampani yatandise. Nerero tugenda kukola. Katikati wotulabira ututereddeyo video yenu wetujikwatide tumaliriza video yenu tugende ku mulimu tubeeko omulimu gwe tukola so twatandise mutuwe emirimu mutuwagire mukama atuwo omukisa okuyita mummwe njagala mukama abampeero omukisa sigenda kusuka waawo ku kamera kubaddeko owooluganda Joseph Mutebi lyasinga okwagala okubanga tumuyita yabaddeyo ku kamera era nga ye producer wange ne sound oyo gw'owulira omulungi oyibeera bitambudde bulungi tegeera nti company inaba producer abalungi mukama akuwa omukisa.